Ochali ku lifestyle. Mujye bale ko je mukwasaganya nze bwaswa Emmanuel. Tubera okubanga tukutusa ko bana Uganda. Nembera je bawangalira mu nga lifestyle bwechidi. Bana Uganda banji bayine bizibu mukimanyi. Tugeza ka ntuje yabo. Tetusaba ku malayo nsi yonna. Nebe tusobodde okuleta mukolo mulimu gwa manyo bayamba. Tubebazira ddala. Era mwebale nyo mwebale ddala. Zeko wano kulawe kati sinkagana ku bantu. Bana Uganda banafi abaya mukozo omulimu gwa manyi tuwe bali za gamba ya ambira dala mwe bali nyo kuziro musanvu 50 14 88 16 mulushi tsegawa enaba simu koita ne tusolo kubange bintu bikwasaganya ne bitambulanga biyo ke nkwaniriza ma kishabu njongera ku dobozi omuntu uliziganya bulungi kishabu amanya ko gwani birungi Justin na Rugo birungi Justin na Rugo kishabu ne dirante we dirante Oyine emyaka emeka? Kati guno tambuza ku ana mwena. Nja unyongera ku dobozi? Ana mwena. Emyaka ana mwena gyolina? Yesebo. Okay. Emyaka ana mwena. Wano wobera? Wano nzizeewo oluvannyuma ng'omwami wange agenze. Ntoko olinde katono. Oyina abaana bameka kati wetuli? Wano wetuli tulinawo abaana bataano, ababiri be baafa, owoono yafa, yakaleka ka myezi esatu, n'olyoma naye n'aliko abaana basatu. Kati binnawo basigalawo abaana bana bana. Abaana abaliwo abaana bana bani? Bonna bange. Asinga obukulu wa myaka emeka? Aliko asingako obukulu. Omulenzi omu wa myaka 18. 17. Kuno gwa 17. Wa 17. Ni ono. N'atume 13. Namukwaya 15. Namawejje yalina 18. Aba baana balina abaana oba? Bana baba tote balina. Ate aba bakulu? Abakulu be baba afa. Ono yafa n'akaleka ka myezi esatu. Oli omulala n'afa nga wa myaka 24. N'aleka abaana basatu. Kati bano be batannaba kuzaala. Wasooka okuzaala abo bali bameka? Abaana abakulu bo baganda babano. Ono maama wono yamuleka wa myezi esatu n'afa yafa. Era naye yafa kawuka. Yafa kawuka. Nandekera akaana kano. Kati oli omulala. Kote kalina? Kati akakebera era nako nkatwala mudana naye tekannazuuka bulungi. Ayinza okuba talina tomanya. Simanyi. Kakati nja kumanya. Wazali wawa? Nze waffe banzala Kigala Masingo. Kigala Masingo. Sebu. Wafumbirwako? Bwebo bufumbo bwali busoosi naye nga taata wange ne maama baafa sirina. Kale ekika kyange baali balaalo nga bazze kuno. Kati wendi abaana bano kye kika kyange sirina. Mwari mwajanga balalo bazadde bajanga balalo ngo giye ko bazadde boina family yo gyomanya endala iyo obukogera wali yo mukadde ali obera ludda ba abera myanzi myanzi eliye bwene bulama gonjo byalo yuwanvu nye kati wali abana ababiri naye nga mbala mbajja kono nakanjagala bajja yo kyembuza nja kusoka kumanya ongami oina family oina abechikabo manyi ababo Tewali. Tewali. Sirina. Mwajanga balalo. Abaana bange kye kika kyange. Mwajanga balalo. Sebo. Ne babazaala abaana bameka? Ffe batuzaala abaana twali mukaaga. Abala baddawa? Abasinga baafa. Era mwanyinaze yali naye yatambula n'agenda kati nze ku nsindiwo. Omu. Bwe nti kino kye kika ky'abaana bange. Waawo omanyi bakuziika? Gye banziika nayo baatundayo. Naye nga baali batuziika Kigalama nayo baatundawo. Uyu mwanyaze yatundawo n'atambula n'agenda. Bazadde bawe baafa ne baziika Kigalama? Mwannyoko n'atundawo? N'atundawo. N'agenda? N'agenda. Bw'olifa tuli kuziika wa? Baba bantwala ku bukojja bulama gonjo. Mu bajjajjaabo? Waliyo omukadde. Kati gye muziika abantu? Gye bali ntwala ku bukojja. Gye bali kutwala? Sebo. Wasomako? Nze saasoma wadde P1. Wamwalinga mulunda? Twabeeranga mu kulunda. Bw'otuuka ekiseera ng'obulamu bukyuse? Otandika otya okusalawo ofumbirwe? Era nze okwandibadde ng'agamba nti okusoma kwange. Kati nabeeranga mu kupakasa, mugatubeera mu kupakasa. Ng'era taata waffe era naffe yafa tukyali baana bato. Kati olw'ennaku kati nga bw'omanya abaana n'otandika ng'osula mu nsiko, osula mu nsiko we nafunira omusajja oyo. Owafuna okay. Embeera yatabuka ennyo waka. Mwofuna omusajja. Nga waliwo senga afanye omwegajja n'atukuba, n'atukuba, n'atukuba. Kale nze taata ondaba, nze sijja kukulimba ennaku gye nakulyamu nnyingi. Kati era sifunye mirembe n'essaawa ya leero era gye ennaku gye nnina. Bw'okyobawo ku nsi kuno tofunanga ku mirembe. Sifunanga ku mirembe. Siina.
nisawa ya leru ya naku jenina. Bimtu bia atavoka nosarao na ufumbiru. Nate mkufumbiru wa kwange. Omsa joyo ya kuwa wa mfumbiru wa angadi. Nanine miaka kuminena. Jitegeza, wafumbiru na kuminena. Yesebo. Wa mfumbiru miaka sato imarega. Yesebo. Na omuzara mwa babana. Yesebo. Kati ya hambu wa mfumbiru wa mriuda. Tuwali ya yuchikongi. Mm-hmm. Kati nituvera ubu ya genda. Nivera nga pakasa mpakasa. Kati unafuni ilo mga gono na mpa. Na. Soko linde. Chaso kumanya omusajju uyu. Omusajju omupaka, omufuna. Tali uo. Yatawa. Ya genda, ingi nukubawa ya fira wa simanyi. Miaka avili simu manjali. Ya bula bubuzi na agenda. Nisao, titada muna kumuuliza. Omusajja yakubula ko buzi. Tiyadda mukulabika. Yali abera ludda wale bakubuleko. Yali omu mukikonge nabula. Nabula bubuzi wakera bukazi ncha. Kale bali basirikale ne bamuteka ku moto kate yadda. Yali musirikale. Abasirikale bajja ngabino bakwata kafiyu. Ne bamuteka ku moto ka. Ningiranga yali mugonvu iranga bulu bwadde bwen kugambi bwali bumulumanyo. Yali nabuladde ki? Kabuka. Mumanyo ya ina silimu. By then. Yesebo. Kati yakola ngamirimu ki? Ira ya na ya paka sanga paka sa. Ya paka sanga paka sa. Ni wakati ba mtika kumoto kana agenda. Ba sasa juu abasiri kile ba mubuzao. Umaze miaka ngapi kanga tola kumamiwa? Miaka abiri. Jigenzi. Tumani mwa mwari. Simani. Kuwanga kuele kanga baby kamiyesi sato kikano. Tutegeteki na kuwe la miaka abiri na jibaji jigenzi. Kani wakati ya kamiyesi sato. Katika kulidide. Sebo. Kuwanda ba lekani yangu kumi na. Kumi na ina. Miaka nga kumi nilu msaito kulaji. Teyadda. Teyadda. Kati mpulido konti ya faa kawuka. Akasirimu. Kari kawuka. Ila nange ndi kudagala. Oli kudagala? Mire dagala. Ila ndi kulagane balu wanzirina. Soko lindego. Omwami. Bwafa. Sima nyoba ya fana ikali. Kari buwabula. Ya kulekela akawuka. Akasirimu. Omanyo otyo nti ukalina. Nabera nga ndwala, gamati kaka chibaza amazi mukaga, chibaza amazi musanvu, chibaza amazi munana, nga nzirika nenzirawo, nga nzirika nenzirawo, nane bifana yemakuba munonge mbirizi nyame weddeko, kale asisira kintu kizito, chifa kino kibera kinuma nyunga chi. Bifana njabiri munda. Byona birina. Byona bifana nyimbirina. Ojabine tetu jabira. Isebo. Kati ojangama ha. Wa omanya dinti obado cha nyonyola kati ne baberanga banka bire kyavwamu emitiyana mbandi mutinti omwami nangamba sep na mpempeke jalinga mukaga nangamba yampaze ya mwezi nangamba geno mire ku mpekezo nibo boko gwichi biri boko mi boto le mutente eri kuza ati tenti bakamba ya bakabuka tuwacha ngali Tempeke nenzija nenzimira mu wiki bbiri naye nagenda okuwulira omusujja ogwadde gunnuma ekiro nga tegukyannuma. Enda okulaba abadde akulako nsobola okulimako akabimbi. Ongambye omusajja akugamba genda omire ku pekezo nga takubudde kikuluma. Emutiyana mu ddwaliro. Emutiyana mu ddwaliro. Otandika okuzimira. Tandika okuzimira. Enda okulaba omusujja ogwadde gunnuma ennyo ekiro. Nafunyemu kutwanyi. Kati nenzirayo bwe naddayo. Okay. Napakingira sepini bandu namba n'ajimpa. Nangamba. Wadde ufanya le banga? Ya kusimeka. Tulika bie, tukutegede na nchusi zaamu. Katika negundi zangaziko kwa waka vile minu ndenga mkaga. Kukuke vile nga dalandi mulu wadde, nitaandike dagala. Kati omalo kuda yu, omize septuri nyo lansofu na muku maa. Omsajja, ya kunyonyola ati anti uli mulu wadde. Banka biranga wali nkati tubategeddewo njagala wano onakuwe olusooka kugamba ntegede olikolako kati akwanjulete kya mati mukadde oli mulwadde nzizeeyo olu nga nzizeeyo negundi zanzikomyewo nkubira mu kutochi akikugamba nti oli mulwadde watunula otya nakaaba yagamba atya nangamba oli mulwadde nangamba nganda binete mu mulanga nangamba abaliwo abakazi bonna bonna ne batuno badde ki Nangamba kaka na nazi za mkasingi, na kasolinga, na mbulirira, kula buti nebuti, kati na mpeda kati nangamba katituwala, kagundi kapadu. Kati nengkari. Iye, nengkariita. Nita andiku ukumira, kati nenzirayo,
era ningenda maaso n'okumira n'okumira kati kyavaamu sipitini banteekaku alavizi eryakakebe kati emira ku sipitini ne alavizi kati ate nzirayo era eddagala silimu lyolina byona mbirina mu nju mbadde nsaba obindeetereko chagenda maso ongambi ba kuzula chichichenda bakono nyagalo mbule chimu kuchimu esebo ono aravizi ono gobetai aravizi esebo gwemira gwemira na yenga gulede ya wansi ya ganyi bateka kugulede yoku viringandi buvi gulede ya wansi chechi ila na ye aravizi akakere ndi kashini mbampade ya kubiwe na genze nibangamba atika akati kali nye kali waguru nyo omusawo yakuwadde eno grade yokubiri esebo ngagamba nti ako kali nye kali waguru nnyo liriganya ate esebo kati wekaba kali waguru kyesi kaitira okubeera waguru yaga kyavudde kuki kwekyavudde yebbaluwa eno oli yajja mu nju nanziba ebbaluwa yange yeddwaliro kati ne mala emyezi obi yajja mu nju nabbaluwa yokka byonna yabyetika ensawo n'agitwala kati ne mala emyezi esatu nga sirinya mu ddwaliro nga nti ayo mbadde simira bagenze okunkebera nga kumpi kanninnya obwongo nga kali waggulu nnyo kati kino kyekibampadde ekipya wali ofunira eddagala ekiri baabibba byonna kati kino bakoze ekipya oli adda n'akinyaga yajja n'abitwala byonna n'ensawo okudda mu ddwaliro nga sirina ebbaluwa nti baba tusaba ebbaluwa emyezi esatu nga tomira eddagala esebo kati wagenze okudda ng'omusaga mati nga bagamba kali waggulu nnyo ongaye kati katusene ku bwongo esebo bangambi kati kali nnyo obwongo kwanda lwala ne mpulira nga njagala nakudduka misinga ng'obwongo butabuse kati ne bampa guleedi eno ng'obwongo buli nnyo nga ndi waggulu nnyo kakati eryo lyaravizi esebo lino lyakiddyo kakati lino lyali erino lyonna lyange bina bina nago bimira lyonna lyange nze ndimira banga kati nzireyo mu gw'ekumi nga lyonna ndimazeewo omusawo yakuwa eddagala myezi emeka esatu naye nga lyonna lino bandimazeewo lino lina okuba kati nkola bwenti mbuliraamu okuva ku maca omira lyenkana kitonyiga wano mira satu ku maca satu ne wano nemmira kamu era ne ziba nnya ku maca okka esebo kati ekiro nemmirako wano emu nekuno era satu nekuno era emu kitegeeza ku maca omira empeka ennya esebo ekiro nomira empeka oba ttaano zembaze esebo zempeke mwenda esebo ate sepuni teyabaddewo sepuni yabaddewo era naye mumirako zempeka nga sirina kyakulya kubanga nokuumawo obukuumi mira wano nenteekako eno nenteekako neeno zempeka ttaano esebo then akawungeezi n'akawungeezi era ttaano kati ate sepuni bw'ebaawo era naye kumi n'emu buli nnaku zemmira kanaku olina emira empeka ekkumi n'emu esebo okusobola okuwangaala esebo n'okugula obulamu esebo n'oli omwana era amira eddagala kati tukyagenda mpolampola esebo olinawo abaana bameka wano abaana bennawo ababiri be bagenze okupakasa kati ffe tuliwo noono noono esaawa zino muliwo basatu ne bali abagenze okukola bebaana be bantu mukaaga naye ng'abalana bawa singo nga tetulina busobozi obusobozi bwagaana obagaba esingo wajajjawo eri bakuume omukadde naye nga kye nti bajja kwonooneka bali babiri kati wano we muli gwe bekaamira eddagala n'oli omulenzi alimira naye ng'oyo yali waabaze naye ng'amira empeke naye alina akawuka ate omulala naye akalina bano bo tebamira bano tebalina balamu kubanga bonna bafubanga mu kuzaala wano bantaasanga ne babaka kati eri waggulu abavudde bagenze okulima bali basatu bagenzeeyo saala waliyo omugaga kutema layini nabo tebalina tebalina bo tebalina esebo kati abasawo batugamba nti eddagano weri baawo olina okulya ennyo olina okunywa ennyo olyaki okuwerekera eddagala lino sirina kubanga wano okuuma obukumi mpakasa bupakasa bwebula ne neebaka ebitoke byendaba byani wa mugaggo yali e Kampala nkuuma obukuumi omulimira ebitooke bye kati kwekulaba nga nagenze ne ŋŋamba omwami oyo ennaku zezo nna tunoonya we tubeera ayagala kutikka famire ye we yali akolera baggalo kati ayagala kutikka famire ye ajje omugagga eyakuwa okukuuma ano esebo sitegedde bulungi ŋŋamba ayagala kukola atya kutikka famire ye agireete wano mwene ennyumba entono esebo gyabadde akolera bakola batya
Baba we yali akolera ka gundi wo baggala we yali akolera kati agala kuteka famile ya jjo nanyini wano we yali akolera bamugobyeyo agala kuteka famile ya jirete wano kitegeza nesende za mweddeko esebo kati bwe yali kirivo busoka bwe nkusanzeeko esebo kati mukusoka bwe nkusangide ononya wa kusula esebo kati nyumba jennafunye bajagala mitwale esatu buli mwezi emitwale esatu buli mwezi ze weetaaga sebo okufuna wodda naye nga basabye emyezi mukaaga nsasule ne baganga sijja zisoba ne baganga kale nyigirize emyezi esatu naye ngeri eri nga bomukirya ku miyembe sebo katembera mwoli wano wetuli omugagga eya business za kibuga sebo agenda kusengula abaana bonna abazze wano sebo kitegeze agambye eva sebo yakuwadde ebbanga ki twagenda kera ne mukakiiko ne bangamba mukumikize miyampe emyezi esatu kati guno gwe gusembayo yakuwa emyezi esatu esebo oli mukusembayo esebo omukyalo ono mpozi wangambye gwani birungi Justin birungi Justin ekisooka alina akawuka ka siriimu ekyo kimu ekyokubiri wabadde akuuma omugagga emirimu gyayonoonese mu kibuga amugambye aveewo ali mwezi gw'okusembayo alina okuva wano kitegeeza by all means alina okufuna wasula enyumba gyongambe gyeyafunye ya mitwalo esatu per month buli mwezi myezi esatu gyebagala nsaba nga tulina okulooza ku kitala kyonna wabeera neeyimirira tusobolerabo omukyalo nge gye tumujja wano afune waakiri emyezi oba etaano yasooka afune wasula kuba omugagga kireka bizinesi zakoze ki zaleese ebizibu awo tuvuddewo bino biki byondaga ate byo bino byenkulaga baasooka ne bankebera eyo embeera gye nnalimu ate mba mbitegeera nze ndaba bibintuntu obwo ng'ekintu kigenda kindya ekiki kyali mu lubuto nga banzijanjaba nga nzirika nga banzija nga nzirika n'enzirayo ne bakebera era we wano woolaba abo ne bagamba bitya ng'ekintu kindya mu lubuto kati yagamba ki nawe tokimanyi baŋŋambanga nti yali TB naye mpaka gye baakola ki kino kye kisembayo ng'ennyama eweddeko ku mbiriizi kyekyo embiriizi munda zaggwako ennyama ng'oggyeko siriimu gw'oŋŋambye esebo olina bulwadde ki obulala obukuluma obulwadde obunnuma kati saagadde kubagamba kati lino ŋŋambye kati lino lya TB ey'omu nnyama zino empeke ezo za TB ozimirira kulya siriimu esebo kati TB gyenna ya mu nnyama sisula bwe nsitula ennyama eba ennuma nga mpulira nsaagala nakusa ombeera muwuli olina TB olina ne siriimu esebo bikulumira wamu esebo buno obulwadde obukulumu olina okuba nga olya esebo njagala ombuulire bwe bukeera ku makya okeera kulya ki ndi obuwogo nga sirina nakendiiriddeko nga sugambe sinywedde ka sukaali naye ndi obuwogo ne mbeererawo ate ng'era naye tuusa kansake tewali mmere era olaba wano mugagga agenda kujja aleeta abakozi be batandike okulima oŋŋambye omala okumira eddagala lino abadde balira greens n'ebirala gw'olirako ki nze mira bumizi n'enfuluma n'entambula ng'olina mubiri ki ogwo weesiba okulimira omizi n'otambula n'ogenda era nti lye lisinga okumbeeza mu mbeera eno kati kiro saba ze bampimye nyina kuno lwe naddayo bampima natandika eddagala nyina kiro kumi n'ezi ebbanga lye ndimiridde natandika ng'omwana ono alina emyaka etaano myaka kumi oba mwenda esebo walina kiro kumi nameka kumi na ttaano okutandika kati bakupima na kiro meka ne bampima nga nyina nga bajja bampima nga nyina ana mu mukaaga kati bazzeemu okumpima nga nyina kira asatu mu mwenda ne baŋŋamba lwaki ate okidde eddala kitegeeza olya bubi ne bagamba era sirina byakulya nywa amazzi makalu n'emmira empeka n'ensikasukayo n'enfuluma olina kira asatu mu mwenda esebo nekana akasawo ka seminti okimanyi esebo kakati kibi nnyo omukyalo n'embeera gy'alimu alina kira asatu mu mwenda nga bw'omulaba zirina kuba za mwana muto naye ezaalina olwa nsonga alya bubi kakati olya buwogo ku makya esebo kati obuwogo bwa obulidde kale ekyenkya kigaanye tugenda ku kyamisana kati nze bwe ntambula bwe nti nobomba nka bwe ŋŋamba nti nyinza okulowooza n'enkaaba bwe nkaaba nga wali n'enzirika n'empunga mbeera awo n'enkaaba naye nga wali n'enzirika ne baŋŋamba lekera awo situresi eri waggulu nnyo era abasawo kuno baŋŋamba obwolidde obwogo olanza olowoozamu kuba ekyemisana tekirabikako esebo ekyemisana kyo kitera kubeera kitya fe tetulya kyamisana mulyaki
tuyinza okutambula kati obusooli obwo nze nalina bulima bubwo omusana gwabutta kati bwaba basuze waka okayinza obutasulawo kati owulira nkugambye abaana bagenze saala kati bayinza omugago yayinza obubakosea nebakomao nga tebalina kwe balina netwebaka nogenda omwo olusoma abaana ne baleeta bufene olula baali babakwatidde mu kibanja n'ogenda n'oleeta obupaapaali n'olya olidde obwogo ku makya ekyemisana wakivaako sinnalya era nze okuva ku makya sinnalya nanga bwondaba kuba sawa zigenze muganda wange wentumya ku sawa yange ngamba saa mwenda kyekumi na musanvu sebo kyokka tolina okumira eddagala nakomye ku mmere y'ekiro era nze lwakedde na ekiro kyowalidde ki era twalidde obwo obwogo kati wakomye kulya bwogo kiro kirone kati bwenkedde nengenda eyo okuva ku makya ntudde wemunsanze wagenze kwejjako nnaku mumikwano gyo esebo wemunsanze kati abaana bagenze kulima obasuubira okudda naki ew'omugagga bayinza okudda era nga tebabawadde lwaki tebabawa ebyobagagga nga wembimanyi oba anti olunaku bakolera 1,200 kisinzirawo ebidaayi nez'oba otemye bagenda kukolera 1,200 nga bagenda kutema kyenkana ki batema olubimbi kati bwaba muntu omukulu bwe ziwera saawa 6 bamuwa 300 newaffe mu kyalo naye bwaba mwana muto 15 kati nga bwe bagenze abo basatu bajja bbawo 300 buli mwana 10 kati ate olumu omugagga aga nti tewali ne bakomawo ne baddayo ne bakomawo ne babakozesa nga tebannabakubawa era nego twalinze tetwalabye ne kati tetumanyi baba n'aleeta bakolera 300 naye nazo omugagga baga tezikola ki tezijja kati wempulidde bekitegeeza okusoma tewali n'okusoma tebasoma ono yakoma mu kyakutaano bali abala oli yali ayingidde P7 ne zibula n'omulala yagenze mu siniya ey'okubiri ne zibula kano kali mu ttoopu teziriiwo owekyokuna teziriiwo kati abasatu bali mu bonna ababiri bali mu bonna basome ngula bitabo na kalamu mbuuzaamu gwe nga yingini tolina by'olya kati mu mbeera gye mulimu ey'obulwadde omuntu ali yatalulanga kawuka ka silimu mubuulireko engeri gye kalumamu akawuka kaluma bubi kubanga ennuma gye katuluma omira empeke nga tolidde kati nze ndi wano era omukansangu bakabubasi sinnali obwenja sinnafuna kamere obwenja sinnalya kantu konna kubanga baŋŋambye keera obwedda ntudde mbalinda mpaka lemuzze essaawa 7 eyabadde kugenda ntujja kyagala mujja keera kati eraba essaawa zemuti munnange esebu sinnalya kantu konna nsonyiwa okutuuka leeti maama nina gye nkereyemu sebu okyambuulira embeera otambula mu mbeera ki eya siriimu tonnalya sinnalya bw'omira eddagala nga tolidde oba owulira otya mpulira ng'omutima gupakuka nnyo gwagala kuvaamu era bwe ntuuse wali oli ampadde ffene naye ne mugamba ffene nandi mulidde naye ate ne ku makya mize empeka ate ffene oyo mutima gujja kuba nnyo muleke erinnyo kubanga linnuma nembeera nanga agumiikiriza kati bwanandekao n'atwala akawunga kati bwaze kaka oyo omukyala kati bwaze aleeseemu kiro nga ttanaga nze ekyuma nsanze kifudde ampadde kaka naye ate baaba abagaggabo bazze abadde agenda kumpaako ekikopo mwe naŋŋamba abagagga baaba bazze genda ate agenda kumpaako ekikopo ndeete tugoye ate agenda kuwaako ekikopo kububwe kiro z'ettaano ogwezeeko bano abaana era naye nga nabo beeya bweya nga bw'obalabye kati ate agenda kumpaako naye naŋŋamba agenda baabo bazze tampadde nenjija nammwe nojja naffe esebo ekitegeeza nti kati wooli tewali suubi lyakulya tewali singa abaana abo badda nga tebafunye 10,000 zoŋŋambye tewali kamere my friend kino nga kikaka kati esebo obadde okyambulira experience ey'eddagala gy'oyitamu sebo buli wootalya mmere oŋŋamye omutima okola gutya di gukuba ate linjokya n'ebyenda bandagira okulya abasawo bakulagira okulya abasawo bagamba okulya nga mmere ki eya layisiko gy'osobola okuba nayo neekubeezaawo kati nyinza okugula akawunga naye kati wali ku dduuka kiro ya 14 eyakawunga naye ngaezigote eyo akasawo kagumukana naye kati oli ayina edduuka atuguza kiro yakawunga 2,500 yekka yaliko kuno yaliko wali liri lyolabye enankani sukaali 14 muceere gwa 14 bwato byemitu bye byatunda kati abasawo bakugamba kulyanga kinaki bagakulya mmere neyabulijjo batulagira okulya kawunga
okulya kamonde okulya kali kali ngabuli kikache mmere nenga tekiriwo nze ndya muwogo nembanzi funye ne tugula akawunga ne tukagoya te dodo taliwo ne tukagoya ne tukanywera ko chainga te munina kasukali kati omusawo yagamba ngongo madde wa silimu nsebo oyina kulya ebyo oyikogamba kale ndi wangu badomo mmere tebuliwo ndiye mapapali nayo nokulya mmere yeberewo dodo akawunga na ngamba sobolo kagoya nolya bumaloko ukalya isawe sawe mo oliokomira empeka ezo tusisange mmere eri mukyenda nye buliwomira nga tolidde ziko kyebyenda kati empeka zino zimira sawa mmeka kasanya okumanya obulamu buwangalya mdala kati bwewera sawe munga mira lino eyokumacha eyekiro kati nerina era eyokumacha kaseekoona bwe nti nga mmira emu neyekiro kaseekoona emu nga mmira kati kweyo esaawa emu eyokumacha oba oliddeki oba oluzukuka oluzukuka kaseeba teriimu era bakulagira olina oddimira oba tewali oba weeri oba weeri oba teriiwo nze nyina okumira kati olimize tolina kyolidde essebo n'osiiba ngaoli muyala essebo kati nfumitiriza nzize sikusaze nakyakulya essebo kale wemba ngenze nga tolina kyofunye still essebo saba ng'emu weneekoona nga mmira ate nga tewalidde kati anti ninda baba tebazze nkuba akafaananyi nga tebazze teriiwo essebo obwo nga ŋŋenda munnimira omwo nga nuloberenge bwange era omulaba oyo mukalu tumunwa ne tusula mu seppiki ezo ebayita empengere ne ntokosa buli mwana n'alyako mirireko empeke ziri empengere ze mugenda okulya singa tebajja na kantu kona essebo kati amannyo gannuma sisobola mufuma naye tuzinuula era nga bw'omulaba akomeye tuzinuula ne tuzikongola ne tuzitokosa ne tulya ne tuseekamu omunnyo empengere ne tulya essebo bye mugenda okulya nonono nsala waabwe kwenda bawano ssebo maama gambu wangala mbula mu bizibu kati abantu bange obalaba ndi omulaba akabuto kaako tannalya kantu konna tannateekayo kamere ongambye gwani yogeramu ku maanyi robert nsuwa robert waliddeki okuva ku makya tumaze okulya mu banaibae kakati nga sinaba kugenda nyaawo ekirala kyenjawo okumanya kubaana embeera gy'olimu erumya n'omutwe abantu bange emboozi y'omukyalo no mukyala birungi ekwasa ennaku these are stories from the heart buno bwe bulamu omulwadde wa silimu bwabeeramu kati bwe tugezaako okuexperiencinga aŋŋambye asobola okumira eddagala nakyalidde nakati nakyagenda kulya tamanyi nakiddako abantu bange obasaba ki abantu bange kyembagamba basenga abafe bali awo bamaama aboluganda mmanyi bajja kweyimirira basabe bye babatandikirawo okufunirayo byenjagala oŋŋambe wano kati obuyambi ssebo bwe mbadde nsaba n'omukyala obusaba nze ne bannayuganda bwe baitofa bali mukamera mbajja kufuna bwakufuna wenaasula n'okufuna ekyokulya embeera gye ndimu oŋŋambye oyagala nkufunireewo okusula essebo aha n'ekyokufuna ekyokulya ekyokulya essebo n'ewookusula essebo osobola okuba ngaomiryako eddagala essebo kale ngenda kukubuuza ekibuzange ekira bannayuganda ebyokulya n'ewookusula bituteekedwa bifokasimiku omukyawo naamira eddagala lya siriimu naye ntoba ovula tena kyakola ki kyalirako nsabayo akawunga ebijanjaalo omuceere mumanye enkola yaffe nga bwebeera mbegayiridde byo tuseke tubireete nsaba busabi omukyalo ono eddagala limukosa nnyo nga bw'okiwulira alina kiri 39 nabagambye obwewufu bwaliko awewuka nnyo not even akasawo ka sementi takatuuka yembeera gyalimu entuufu nesobola okuwulira kati omuntu oba nga tasobola kuzitowa kasawo ka sementi aba munafu nnyo on top of that ekirala ssebo kati okusulawo ensula nga bw'owulidde omuntu oba olina ennaku yo waliwo omwami yali wali mu miyembe naŋŋamba singa baba kufunidde woosula wano waggulu wali ewakuno ewaliwowaliwakanatta magoba waliwo omwami yali yagulawo ekibanja kye naye ng'asalako poloti n'atunda ng'asalako poloti n'atunda naye nga singa nze baba banfuniddewo embeera bwe ndiba ŋŋenze ku leediyo
Mbade teke kama hende kuredi yu. Nisabobu ya mewenda bilo mwami uyu. Katipoloti yu. Jongabe jibatu ndilinga msentimeka. Baji agarobu kademukaga bubalamula. Eyo za zinji. Tuja kuno nyala isi. Sebo. Uwatu najifuna mchalo tunalabide. Sebo. Tunatu kakuchapoloti. Sebo. Uwangeli yasu tuno nyeze ya laisi kone ya tuno nyeze. Sebo. Na ye, tusha agaswa kutunya biyakulia. Kwa bija kuzilisa. Sebo. Nkuhuri ya uja kukutuka uwe wali. Sebo. Ngomize daga kutari biyakulia. Mm. Kionga kasa silima. Sebo. So nsala biyakulia betu mfuni do mchala. Aso kabi fune. Kakati. Ebyokulya biwetaga? Esebo. Ne wokusula. Esebo. Ne bidala ebigenda kongye ebyo. Mm. Muwala, sembera kwa. Gwani. Nantume Patricia. Nyongera kutoboza omzindo okufune. Nantume Patricia. Gwe nantume Patricia. Mm. Ono ya mbye mama wo? Mm. Mbulira mukenge je mubera wo. Ewaka wano. Ennaku ebatwali bayonko obutaba. Jetuina, ya butaba na chibanja wetuvera. Aha. Nemele setuina jetulia. Aha. Ya tafunye mele tushula anjala. Atenga tuino kela, mama ino kela. Tunulida. Kacha na amireta. Gwenga omwana nantume. Aina mama wa inaka ukakasirimu. Hmm. Oita mumbela chingula wa mama wa abona abona buati. Tunulida ko. Tisiba abubinga mama abona. Hmm. Matoli mtaina mele ya kulia kumacha tenga inemeleta. Gotoli mida, goli mula miangami. Si. Diali li mkubieko kuchigongo utunua ni daga ni mkosa? Iye, nari nyonga kuru zinema sana nga zirisi. Ngechi mzirisi za chaalichi? Butafu na vya kulia. Ngalaria mlima tena na mireta. Ongabi, waleo genze kuru zinakula dia? Na msanga ya gude mwenjune mwita ngata urira. Mwenjiru kanepita abantu. Mwenjiru mdua lidonga tayo ge. Ogono chuzu la nganjala, yale mkubie chigo? Yale mzeda gara ngata lide mwenjiru. Okay. Katinzon saba nkujambe ntia? Saa, watufunile kubio kulia. Mm. Watufunile newe tuvera. Okay. Ebio kulia, ni umubela kubo mkaka agenda bago wano. Kati mama? Yes, sir. Tetusobola kukulisa luberera. Yes, sir. Ni wangubwe tuso kutambuza kakasera. Yes, sir. Okula wichi? Emili mjengola. Mm. Elaje chejo kupakasa. Leja leja. Kati mkeka jena li njiruka. Mm. Ngona ajitambuza na yechifuwa banganyi. Okudamu kuruge mkeka. Mgabu uchilabie. Mm. Banga chejia kwa avika. Mm. Zembera ngu mtuma gunu manyo ngetunu sizi nkuba nyo. Mm. Langa wagami. Ainzo kunde kana kendo kudangangu deli nzirise. Ainzo kuna na sanga ngudeli nzirise. Kalo ublamu wangabwe utambula. Kati, buma mfunyaka senta katini. Yes, sebo. Nobu ya ambio kusokilu wako. Yes, sebo. Kukarimu chaka lako so kula kula akatuntunu. Akarimu kensobolo kula. Mm. Mwembandi kukubo. Mm. Elono mwana banu unyobu envu netuputeka u. Mm. Nituletai kubikajyo netuputeka u. Mm. Nisobolo kubanga tufunereche tunaria. Hey. Yes, sebo. Wanwetuli. Owe mfubu kajo? Ngangende mchisenyi. Na abuleta? Waliwa abisubuza. Mm. Na abuleta. Mm. Amevu netuteka wo. Mm. Kati buwabanga tufu nyenga tuunda lumonde. Mm. Nogula yende menolenge mirengo. Mm. Tusubulo kula iranga tubeira wo. Bia babidia kuno? Mdala jibeira koko kukubo babidia. Okay. Isebo. Chitegeza anti. Owe mfubu katingeo mchisenyi. Buli kusente meka. Ukenda kakota baka kukuza anko misatu. Nkumi bili mubi tano katino salamu evi wagu. Mm. Bulichi wagu noba ngochitunda lukumi, lukumi tano. Nawe no ya ulako. Nawe nange nenji yako chenalia. Ndebe ya lumonde ya meka. Ndebe ya lumonde baba kukumi tano kakaga. Mm. Katize wenjia nenga mweje ulukumi lukumi. Mm. Ila wakukubo wabajitunda. Chitegeza wakukubo wansi. Esebo. Bubane mitu walo jie tano ija wamu. Esebo. Osoro kufuna koko. Utaandikirako. Mm. Chitegeza anti. Wemamfu nyo obusobozi. Sebo. Nye kufuni laka sente ngako. Sebo. Osorofuna akonobanga otundo wemfu obo. Uhum. Nye mbuna mbori mtabani. Osorofuna akemfu akonobanga otambuli lao. Sebo. Okay. Nkufunye bulunji nyecho. So, abantu bangu basabe okusula. Sebo. Aha, ichidala. Ebyokulya. Basaba kufuni ya kuchokulia. Kumangu obulamu bwangebuli mmatiga. Mm. Nyo kufuna wena asula. Okay. Nukulaba ngakuma abana bange bano kubanga abala nabatuteyo kati sima nchiliko mchialo uwo mukadde uwo bali kubwambu buziba abana abo sitani abasajja banyizo kubalumba abo ababiri mbaso bulo kubajja yuna bo
Kati mbuza amuko munde omusula kuki? Era ngenda kutwala uwensula. Mm. Esebo. Ah, ondeseko jyosula. Esebo. Wano ahosula otya? Kati fetwe baka wano bwetu tyabana ne bebaka wali gwe guli omukeka ne tugwala okwe bebisansa ne bebaka. Ebisansa biwandi badoko semirimu emirira tyabana kubagwa. Era zezo zanne mererero ekifuba ekinnuma. Zino zalonga oluka olukako. Esebo. Nezikulemerera? Ekifuba kati banga njira mpo mulamu. Ogirwa byesonywa. Ate ngo lusiko mfuna akokulya. Esebo. Bino bebikunda kogwa. Bye bino kwengwa. Kogato okulya obubi. Esebo. N'okumira eddagala ekkalu. Esebo. Anaki. Kali ate side yeno gye nnengera yo. Wano wewa omulenzi n'asula. Kansembere ndabeyo. Nako. Kati wano omwana bwasula. Nako. Bino bintu bya mukama wamu? Yabirese kati wano. Omwana wasula we wano. Abaana abamu ku bo. Abasatu basula wano. N'oli omulenzi gw'ongamba alina silimu. Esebo wano wasula. Okay. Esebo. Bino nga bide bintu bya mukama wo? Bino bya mukama wange bibalese. Bino bya mukama waffe bibalese. Mukama wo talina etali bulungi. Esebo. Kale kakati. Abanayuganda, so far mbeera yo tulimu mu birabye abantu bano tebalina we bali. Naye mu byonna mbadde nsaba busabi maama ono nga tunaba kulooza ku kirala kyonna asooka ataasibwe olutalo lw'eddagala lwaliko. Atisiko nfunye sitoori entuufu ey'abalwadde gye bayitamu nammwe balwadde bannaffe abali eyo osobola okumanya you really know how you survive. Naddala nga tolidde ekyakulya ng'ate ominze eddagala eyoweweza kawuka. ARVs ziba z'amaanyi nnyo, osobola okwabika omutima, osobola okusirira ebyenda n'okugwa wali. So mbadde nsaba omukyalo no before you think of anything else, abalina akasente obuyambi bwonna obusoboka okufuna waasula, tusooke tumufunire waasula kuba bagenda mugoba wano omugagga abadde amusuza bizinesi zaganye Kampala agenda mugyawo. Ekyokubiri tebalina kye balya. Mbadde nsaba tusooke tubafunire emmere maama ono abeko waakola ki? Waatuuka maama. Nakomawo. Esebo. Abantu bangabo mbika kasa. Esebo. Beera mugumu tetenkanya. Tweyanze esebo, tweyanze. Bajja kukomawo, tujja kukomawo. Katonda bawe kyemusinga okwagala. Amiina, tulabike nti baba kenge gye tukyusa obulamu. Tweyanze esebo, tweyanze. Kale. Mukama abakulembere. Amiina maama. Esebo. Kale, ndi Waswa Emmanuel, ku 07 50 14 88 16. Mbasaba omukyalo ono tubeeko kye tumukulira. Obulamu bwa HIV ng'oli mwavu buzibu.